Ekibira ky’e Bugoma kisangibwa mu disitulikiti y’ekikube ng’era kyali kiweza obwagagavu bwa square miles 15.4 wabula owulirira bino nga kati kumpi wasigaddewo kawugiro. Kino kye kiwaliriza ekitongole ekivunaanyizibwa ku butondebwensi ki National Environment Management Authority NEMA okusitukira mu ng’eyatega ogw’ekyayi okulaba nga bataasa ekibira kino ekiyinza okuggwawo nga buli muntu alaba. Kati NEMA etadde akasito ku kkampuni enkozi ya sukaali eya Hoima Sugar Ltd oluvannyuma lw’okulemera okutuukiriza ebyakkaanyizibwako nga bakkirizibwa okukolera emirimu gyabwe ku ttaka ly’ekibira kino. Okusinziira ku ssenkulu wa NEMA Dr. Balirega Kankwasa, ensonga ezisinga ze bakkaanyaako kkampuni eno yazivaako dda. Naffe olwakola okunoonyereza kwaffe twasanga nga obukwakulizo bwe twali tutadde mu certificate eyaweebwa kampani eno mu mwaka gw'2022 obukwakulizo obwo obumu bwamenyebwa kampani eno. Dr. Balirega agamba nti okunoonyereza okukoleddwa kulaga nti byonna ebyabalagirwa okugoberera omuli okusimba ebikajjo ku bwagagavu bwa ttaka lya square miles 9, okuteekawo ekibuga ku square mile namba n'obutundutundu 2, okuteekateeka ekifo ky'ebyobulambuzi ku square mile namba n'obutundutundu 97, okutaliza ekifo ky'ebyobuwangwa bya Bunyoro ebiri ku hectares 4 ate n'okulekawo ekibira aba Hoima Sugar Ltd baabivaako dda. Kati ekitongole kinema nga kyeyambisa obuyinza obwakiweebwa mu ssemateeka kiyimirizza emirimu gyonna egibadde gikolebwa mu kibira kino era balagidde abaddukanya kampuni ya Hoima Sugar Ltd obutaddamu kubeera ku mulimu gwonna gwe bakoleramu. NEMA eragidde kampani okuyimiriza bunambiro okutema emiti kwonna mu kibira kino. Ekyokubiri, NEMA eragidde nti ekibira kino yadde kyatemwa tewali okusimba bikajjo kugenda kukirizibwa mu awatemebwa ebibira bino okujjako awaali wakkirizibwa ow'ebikajjo. Awalala wonna yadde ebibira baabitemyewo tewagenda kukirizibwa kusimbawo bikajjo byonna. Ekyokusatu, olukusa lwe twali tuwadde kampani eno okukulaakulanya yiika z'ettaka hekiteya z'ettaka 312 olukusa olwo tulusazizzaamu ne tulagira kampani ebyokukulaakulanya ettaka mu hekiteyaz 312 ebiveeko ekazi zino zigenda kukuumibwa nga kibira. Omusasi waffe yatuukako mu kibira kino emyezi nga mukaaga egiyise wabula bye yasangayo nga byewuunyisa kubanga emiti egisinga gyali gitemeddwa ng'era egimu gisaliddwamu embaawo ate emirala gyali gikoleddwamu amanda. Abaali batema emiti gino baategeeza ng'omulimu guno bwe guli omwangu kasita obeera ng'okolagana n'abakulu. Kati NEMA egamba nti kampuni ya Hoima Sugar Ltd erina okuzzaawo emiti gyonna egisaanyiziddwawo era singa tebakikola mbagirawo bakusimbibwa mu mbuga z'amateeka. Tulagidde kampani eno okuzzaawo obutonde nga bwe bwali mu bibira bino nga kino kigenda kukolebwa mu kuyita mu kusimba emiti egyaliwo indigenous trees, emiti si gino egya payini oba egy'okusalamu embaawo wabula emiti emiti eminansi indigenous trees, emiti gino okusimbibwa mu bibira bino bisobole kuddawo nga bwe byali nga kino kigenda kukolebwa kampani eno ku ssente zaayo. Ekitongole kinema kyawa olukusa kampuni ya Hoima Sugar Ltd okukozesa ettaka ly'ekibira ky'e Bugoma ekisangibwa mu disitulikiti y'ekikube mu August 2022 kyokka we tutuukidde olwaleero nga square miles 6 ez'ekibira kino ekyali kirekeddwawo nakyo kisaanyiziddwawo mu kwokya amanda, okusala embaawo wamu n'okusimba ebikajjo. Fatuma Nakiwala Kivumbi, CTV Enjuba Egolobye.